Halo, Uganda. Olwaleero ngenda kuba njogera ku kasikonda na biki by'oyinza okukola ewaka singa oba nga ofunye kasikonda mu luzungu kye tuyita hiccups. Waliwo ebintu bingi ebimuleeta, naye olwaleero tugenda kuba twogera ku biki by'oyina okukola ewaka. Njagala okutandika nga ngamba nti singa obigezaako kasikonda n'atavaawo okumala ennaku bbiri n'omusobyo, gena mu ddwaliro basobole ate okuwa obujjanjabi. Ekirala nti singa kasikonda ajja n'olaba nga tolina mukusa bulungi, oziira tosa bulungi, owejjawejja, era fuba okulaba ng'otuuka mu ddwaliro erikuli okumpi amangu ddala. Wabula bano abantu abalala ng'ofunye kasikonda osobola okugezaako ebintu bino. Ekisooka, fuba okulaba nga oyongezaamu ku budde bw'omala ng'ossa, ng'oyingiza omukka era ng'ogufulumya. Bw'oba oguyingiza bala okuva ku emu paka ku ttaano mu mutima, bw'oba ogufulumya era obale okuva ku emu paka ku ttaano. Okugeza, bw'okikola ekyo emirundi egiwera 10, emirundi egiwera 20, kasikonda ajja kuba agenda. Ekirala ky'osobola okukola, osobola okufuna amazzi waganyogoga n'oganywa nga tosirisa ate nga tossa, n'okwata oba giraasi oba kikopo konna amazzi. Ekikopo bwe kiba nga bino ebyatampeko nga kiri wakati, n'oganywa nga tosirisa nga ate tossa, ekyo nakyo kisobola okutwala kasikonda. Obanga osobola okufuna sukaali, n'ebijiiko bibiri obinuune, tobiyenga mu mazzi wabula binuune bunuunyi. Bw'omala oti ofune n'amazzi go onywe, ekyo kijja kuyamba okumalawo kasikonda. Obanga osobodde okufuna oba kaveera nga akaveera aka black oba akeeru nga bwe kati, oba zino paper bags, kakwate okateeke ku nnyindo ne ku mumwa, obeere nga ofuba okulaba nga tewaliiwo mukka guyitira wabweru, obeere ng'ossiza omu okumala eddakiika nnamba. Okugeza, kola ekyo paka dakiika nnamba bwe ziba nga kasikonda aweddewo, mukama mulungi. Bw'aba nga akyagaaniddewo, osobola okukiddamu okutuuka lw'aba nga aviiriddewo ddala. Mu bantu abamu kye weetaaga kwe kunyiga wakati wano w'ekifuba, embiriizi za wansi we zijja ne zeegattira wano we zisembera, osobola okunyigirizaawokko okumala eddakiika bbiri mu bantu abamu, ekyo kikumalako kasikonda. Wano mu bulago waliwo omusuwa omunene gutuyita carotid, osobola okugezaako okuba nga gumasaajinga, nakyo kisobola okuggyawo kasikonda oyo. Abantu abalala kyeweetaaga kukwata olulimi lwo katipu kaalwo n'okasika omulundi gumu, ekyo n'okikola emirundi etaano ku mukaaga kisobola okumalako kasikonda. Luseerera naye gezaako, osobola okugezaako n'olukwata n'olusika, ekyo nakyo kisobola okumalako kasikonda. Bw'oba osobola okufuna omucungwa, ngusalemu okwate ekitundu okinuune, si kukinuuna as such, naye okisike, to suck on that orange, nga okinuunamu oba ng'okisikamu juice oyo, nga bw'onookikwata n'okisika n'okisika n'okisika, ekyo nakyo kiyamba abantu abamu kasikonda oyo okulekeraawo. So ebyo bye bimu ku bintu ebisobola okuyambako ewaka. Waliyo n'ebirala bingi, naye suubira te waakiri ekimu ku byo kiba kiganya osobola okukozesa ku kirala, ofuba okulaba nti kasikonda ono avaawo. Wabula ngambye nti bw'aba nga alemeddewo
oluvannyuma lunaku bbiri obanga bwabazze owuliro ziira tosa bulungi era genda mu ddwaliro mbagirawo ofune obujjanjabi. Muwanguzi Shadrach, Health Touch Uganda, follow the light.